banange agakagwawo kadamazi voice bamubye kensawo ngebadde mu esimu ye esente simu z'abaana be kino kigendere bakadama bonna abadda Uganda funa ensawo ng'eyina olukoba oluwanvu bwe tuti zino ensawo zirina olukoba gyambale mu bulago abantu abo boolaba ku ntebe airport babbi nabo boolaba bakola ku kawunta bo bennyini nabo babbi kambabuulire kati ani ayabbye kadamazi voice si bala abantu ababeera mu kawunta kambabuulire woba ate okute laptop bag gino gy'ofuluma nayo ku nnyonyi woba ofuluma wali laptop bag gyambale wano maaso si mabiga security bere in fact mufune ne kufuru zeragula kufuru ezi biti funa kufuru gisibe woba ofuruma abantu bali kwente baya tubabika ambabulire kati sawo zino kadabaze bambuye kesi muze bambuye kesi sente kati woba badda agenze ne mbukadde busambu bana emwe gendeze bakadama mwe banange tunonya ayabye kadama zwo stwagala nsawo zo mwana ne bintu bi bana Uganda chichi.